kale nyo mwebalo kubanga mugoberera Uganda lifestyle ze salina safe kakasa muli bulungi nyo nyini dala balamsa kwa ne chemse chenja wala salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu kakasa muli omugo kituseko ate kwagalize mirembe nobulamu bulungi nange nkakasa nti jonja galiza yenajo sinzo kubanga ogobera kakati Justin Buzz alikulidde ku NBC songa atene Kaiser asuddewo mulimo gwe kusanyuka songa ate mawulira amalala agalaga nti Pastor Bugingo avumye nakunkumula abo abagamba nti yeganye Suzan Makula agambye mu bibuga ko timbimanyi temuyina na magezi iramba sekerera nnyo lwaki mwogera emyanjwanjwa Suzan njamwagala paka kufa. Songa ata anasangi bwanga toyina vaccination card. Ngoweze miaka 18 ngoli wa kusasula fine etana kubange settingwa. Nayenga wakili ojaji sasula. Kakati enaku zina abakozi simanyi begumbulide nyo muzego okulekulira. Justin Buzz mmanyi super chiraka omusajja oyo abadage na masino kubanga akola ku NBS na dala ku lomukaga share yo ekaungezi ya dabagenda maso nokubanga bakwasaganya ya actually bade bajikora ne ndoza ne DJ Mark omvubuko ya rekulide minimo je ku NBS iranga actually bade bajira hitmaker show alekulide iranga bwatu ya sibu da bagizibe asolo kubanga atempo ziyongerayo onono ndoza Chimwizo okubanga mutegera ko yebawa Rena na Romance. Yes, Rena na Romance akachala ako ono yebawa ko wati alekulide nimu ja NBS nabanga yasibude. Ndoza mujukira no muchala Gabi Ntati na yali kulide wali ku Spark TV ku live wire na gamba sige na kuda mukubanga mpereza ila na ina asibula. Na yeye yeye chinategeddeko yagambye nti yeye aliddamu okulabikira ku mpewo zonna oba aliddamu okubanga alabikira ku TV nga anka kwegamanga musomi wa mawulire naye tajja kuddamu okulabikira mu lugambo nga abadde akikola wabula yeganye n'ebyokuba nti babadde batandise okubanga babibungeesa joro yandi bagenda ku NBS naye yagambye no sina nteekateeka yonna era tiwalidiri yonna ntwala ku NBS njogera ku Gabi ntate watu yagezi masu nukubanga ategeza na henga Justin Buzz ye yali kulide ku NBS kakati nekeiz kawalia mvubu koyo na hibu watu show javadako la kusanyoka TV na hiyo jisudeo ya gambi inti sija kusolabi kwa saganya biu na juki adai na morning show jagenda masu nukubanga kwa ya morning express jivadeba kola nomvubuka mako kosate mpozi ne wako akati eniaji studio na gamba njagala concentratinga ku program ya ngemo bweti ya anikati jingenda masono kuwanga tempozi nkwasaganya ku NBS juki ya anikati kati ya daily kusawa nya jibagenda masono kuwanga bakala katira abantu wabwe na gamba morning express sigenda kusawa kuwanga zira mo kuwanga njikwasaganya enda concentratinga ku anikati so express ya morning simanyi kusanyuka TV anadambigerebye naenga ye wako ne mako bachaliyo bachakwasaganya ekintu ekyo kakati waliwo mawulire agalaze nti okusinziira ku minister aba state minister wa transport omukulu bya mukama Fred yavuddeyo na agamba nti omuntu yenna anasangibwa nga susse emyaka 18 nga tayina vaccination card wanga tiyagemebwa agenda kuba asasula engasi itana kubanga itekebwa wabula ngegenda kubanga itekebwa era buli omwajja jimanyako omuntu anasangibwa nga tayina vaccination card ngosusa emyaka 18 ogenda kuba owebwa engasi era nga ekikolwa kino bajja kuba bayimirizanga abantu abenjawulo motoke ezenjawulo zinabazitambula muli taxi basi nendala singona sangwa tuna vaccination card olonno ja kuba owengasi wabula wanu waliwo ibuzo bingi nnyo ebyebuzibwa abantu abenjawulo engeri kino kigenda okukolebwamu olwensonga nti abantu bangi nnyo balina fake
certificates oba ina fake cards wabulo kusinzira ku ministry bagambye nti bagenda kufuna ebyuma ebya technology ebigenda kuwanga bikola ku nsonga eyo eyokuba nti zikebera aba cards zino namu obanfu abane bagamba kakati abagemebwako jabu emu boba nakikola batya era ne bagamba obajja kuba balambulula batubulire ngeri kiji banagenda kubanga bakikolamu songa ate walu nabagamba nti abamu sibageme nitwa na kubanga of access kudagala eri bagema nabo bagambye nti atabo bekwasa kubanga centers zigema nyingi nedagala weliri walu doses ziri yombuka dabiri era bagamba nti zimala abantu bulungi nnyo abalina okubanga bagemebwa so kakati jukira nti President Museveni ngina kusomeza abiri munya by the way noza ensi yonayo wana abatu wali kikyuse omwezi guno gutumwa gwa January ensi ejja kuba yonde gudwa kubanga ebisemberayo ddala byagamba ebirina okugulwawo nga abiri munya mwe muli ebivvulu saakate mpozi n'okujjawo kafyu nga abiri munya omwezi guno eggwanga lyonna lijja kubanga liri fully open kakati ebyo biri yao naye nga wakyaliwo kalumanywera ku ngeri ki abantu jagenda okutambulamu kubanga wakyaliwo redde ne kalumanywera ku taxi zitika abantu bameka ne motoka ezisabaza abantu abangi gwa waliwo abamu abatikka abasatu abalala batikka babiri bagamba tebannatuta abalala bagamba batutadde tutikka abantu emotoka zijjule kakati awo nawo wakyaliwo kalumanywera kyovola banti oluusi communication yenu eba yetaaga okubanga erambululwa kuba abantu buli omu agifuna bubwe kakati nga nvudde waawo Pastor Bujinga yavuddeyo naba nga avuma ababagenda maaso n'okubanga bagamba nti yeegaana oba nti yeegaana Susan Makula nti tamwanjulangako oba nti tebali mbufumbo kwegamba obufumbo obwaddala n'agamba mbasekeredde era bimwogera timubimanyi nagamba bonna bagenda maaso n'okubanga baloopa bakola bye bakola bakimanye nti Susan Makula mwagala ate mwagala nnyo mwagala n'obulamu bwange bonna bwatyo Pastor Bujinga yalanya ngagamba nti bonna bagenda maaso n'okubanga byagala oba bamalaaya oba ani ya mwagalanga bwali kakati byonna mubyogere byonna mubikole muloope naye tekijja kubanga ate mpozi kimujjako kwagala Susan Makula abeetuga mwetuge bwatyo Pastor Bujinga wageze maso n'okubanga ate mpozi yakwesiza ne kulimi yagambye abalowooza bwe batyo nti mbata waliwo embata ezirowooza mbu ale bwatyo no bwatyo mtsaga n'okusanga gagaye waliwo embata ezirowooza nti nno nze neegaana Makula muswadde Makula mwagala era abalowooza nti nambu simwagala mwabanyi oba malaayo oba ki obaani obaani oba mumuyita ki nze mwagala kale bwatyo Pastor Bujinga bwagenda maaso n'okubanga alanya n'okunnyonnyola engeri gy'ayagalamu Susan Makula n'obulamu bwonna namugaye ye newaayo takitegeera nti amwagala ajja kitegeera mpolampola anaye ate Pastor Bujinga yagimmenye naye enewe ze nsonga ezo jukira nsonga za ziri mu kkooti mukulu Mabirizi yaziyingiramu era n'aloopa misango gikyagenda maaso era ng'ennaku z'omwezi ndowooza actually mu January ono bayitibwa basobola kubanga bewozaako omukulu Bujinga ne Susan Makula basobola kuba nga bewozaako mu kkooti ku ebyo ebigambibwa nti baamenya amateeka naddala agakwatagana ku by'obufumbo kubanga omukulu Bujinga musajja wa mpeta ate empeta gye batana okubanga bagatulula kale ebyo n'ebirala byobalindirira mu nteekateeka zaffe ez'enjawulo just welcome to Lifestyle Summer Life.